Twala tunafe tulibakiriza nti buli kintu kiberako ekiseera kyakyo Mukama naye tukwebaza Kabaka wa Bakabaka taata omwoyo omutukuvu byonna owabaawo ebyamusobako omusaasire busaasize omwoyo omutukuvu wabaawo we yayonoona Mukama tukwegayirira saasira busaasize Mukama omwoyo omutukuvu sebo wonna watudde Mukama asobolenga okutulabanga nga tukaaba Mukama akomewo atudde mwasangude butamaziga gaffe Mukama buli wetunaayitanga erinnya lye nti Daddy Yiga nti Musumba Yiga Mukama ofe wabeerewo okusimbibwa obujja Mukama Bakabaka taata ekiwumula ekyemirembe ekiwumula ekyemirembe ekiwumula ekyemirembe Mukama amuwe ekiwumula ekyemirembe n'ekitangaala ekyomberera kimwakire emirembe n'emirembe amiina. Rest in peace, guys. Daddy, katugende tulireko wamu nga bwe twabadde tuteesezza. Amen.